kyakola ki kyamanyi nga bwe mmanyi obuwangwa neki nennono kubanga nange nali nkikozeeko naye olwokuba nti we nakikolera tewaali bannamawuli nasituka nga ngenze kololo ng'emyoyo gintumye ŋŋambe Pulezidenti Museveni akyuse oulanya amuggye ku bwa sipiika bwaki bwa paalamenti nga ntumiddwa mu ddoboozi nga liŋŋamba tigenda obagambe nti oulanya ye yajja okulanya nti ekyo ekifo si kyabasajja bwe tuba twazzeeyo mu buwangwa n'ennono obuwangwa n'enno bugamba nti omusajja talina kkulira b'emubbi kubanga togenda mu emubbi omusajja mu Uganda ya kakati ngezeeyo ku buwangwa n'ennono talina kkulira kifo kiteesa nsonga kubanga tagenda mu ki mu nsonga n'olwekyo olutalo luno oluliwo lwa bya buwangwa naki na nnono kubanga abaganda bamaze ebbanga nga bagamba neebalamye mayanja kakati gwe woba weebalamye mayanja ye agenda mu mawanga amalala n'akulumba n'olwekyo mbadde nsaba gavumenti eya wakati awamu n'obukulembeze obw'emmengo tutuule mbawabule kubanga nze katongole nze ntongoza ebikoze eki ebiwedde mwe ku bannamawulire mugende mugule oluyimba lw'abasudde nti buli katongole aba yeddira nte ne bwamutumwa mu lugave ndugwa omugwako n'olwekyo gwe muwuliza munnange oba mulabi munnange oba gwe atambula n'ebyobuwangwa n'ennono naawe weegayirire ekintu kino kiyinza okukkiramu kati ku ssaawa eno kiri ku munnaffe ate atali wa wano mu Buganda ennono ekukozesa mayanja asobola okwambala kibuuka asobola okwambala junju asobola okwambala ne kiwanuka n'olwekyo nsaba bakama bange bonna bonna mu ntikko mu gavumenti eya wakati awamu ne mu bukulembeze bw'emmengo naddala mama fiina ensonga eno ekkwatako noonya nange nkunoonye otuuse obubaka naye Uganda eyimiridde ku limooti ku buwangwa n'ennono n'olwekyo amannya gange nkye katongole kutanyweke bwe tubeereyo mu busiraamu mpita Musa eno mu katuli kino mpita Moses n'olwekyo mpanise nnyo omukono ow'ekitiibwa omulamuzi nsobole omweyanjulira naye kinkoze bubi sisobole kkolaki kwogera mu kkooti naye nga enkundi eriwo bwa maama Nakayima okuva emubendi mubate embuuzi bwe busitudde enkundi bano abaana balwana kulaba ng'obuyinza bwa maama waabwe buddayo ku ntikko n'olwekyo mbadde nsaba era mwenna abajjako emubende kyagulanyi lwe baagenda ne Ssaabasajja Kabaka ne Ssaabasajja kyagulanyi yatuula naye Simewo Nsubuga abaddamu abugirize kyuma kya Yesu n'ayimuka n'aziyiza Simewo Nsubuga awo olutalo we lwava olutalo oluliwo lwa buwangwa na nnono gavumenti ekkirize tuwabule n'abakulembeze b'emmengo bakkirize tubakole ki tubawabule okusinga limooti obugambo obusembayo nsaba buli omu asabe Katonda okufuna okumanya n'okukola ki n'okutegera buno obukambo obuliwo obulemekuyibukiraku katongole gutanyweke Moses.